District yo hema ya muko district ziko le tuntun ya bunyoro wanyo yugwanga okulira ne salu ya gani dia la Kongo. Anyway, wali omulimu gwo kuzimba ekisaawe kinyi kya Hoima International Airport nga gutuuse ku bitundu 5 mukaaka buli 10 ate nnyinyi zigenda okudukira gutuuse ku bitondo 9 ku 10. Omulimu gwo kuzimba ekisaawe kitundu ekisooka gwali gulina okuba nga guwedde omwaka oguwedde wabula ne bongeza ebudde okutuusa omwaka guno. Runway is almost 90% complete. Hasigaire okutandika hamaju ga accommodation for airport operators. Already tutandikire ha cargo terminal building ekuruga mu foundation. Tutandika air rescue firefighting system building egyo nayo erigire mu foundation. Control tower egyo tukagitandikire ho kwaha. Watandika mu 2018 nga kuli bwa kampuni ya Israel ya Solel Bolin International Holdings nga bakulagana mu SBC Uganda Limited. Okusinzira ku Amos Muliso omwogezi waabwe okuzimba kwandibadde kutuuse ku bitundu kaga kuli kikumi mabula baafunamu obuzibu olw'obulwadde bwa COVID-19. Kandi tukagiramu okutalabanizibwa kwa COVID-19 but our projected site progress yaba interrupted a bit but kanda hingambira turi ha 56% and our projected could have been like 59. On the runway down hariyo machine zikuhika mu 10 ebi bisatu zona zikukoze saki amafuta so muro gwija tumanyanga H1 machine emu igura mitwaro nka 10 yaga ya dola. Isawe cha kumulubu kadua pondi bisatu musambo Romo limu kukusimbo kwa kumekiliziwa omwaka 2023 mchifo chinelewa subirwa nukusimbiwe sengijiru ya mafute chibangdi cha makoliro nebidala. We expect okumarira kimu exai kukiri gao handing over to the government will be in February 2023. Ismail Kasoha ya kusaki deguli nukulabu kwa DTV.